N'ebintu ebirala byonna, oba mugenda kukola ekintu kyemuteekwa okukola? Kugabya ebibuuzo bye tulina okwebuuza. Kati nze ŋŋenda okubajjukiza ku mulundi ogwaggwa okulonda kulitwalira twogera ku nsonga ezo. Oluvannyuma tuga nti bwaba kabaka yagambye kyekyo, kubanga batubako be bu kabaka agambye mugende mwe, tetwamanya na bwongo kulowooza kugamba nti kiki ekigenda mu maaso. Ensonga zonna mukulu Kaggwa abadde nti tuzeke nedda tuzoogereko, bwe tuba nga tufunye akadde tukyogereko eri abantu nti ogenda okulonda kulina obuzibu bwe buti ne bwe buti ne bwe buti. Naye bw'ogamba nti nno mugenda, bwe twatuulako ne bannange tugamba nti tugenda kukola tutya, ze zino entalo enfu. Omusajja omu yagamba, mwerabidde, nti bw'oba oyagala okufuna kyotofunangako, kola kyotokolangako. Okitegedde? Kati nawuli yagamba omulala nti ndowooza yali Einstein, n'agamba nti singa okola ekintu kyekimu emirundi mingi nga kyoddamu, kyokka n'otandika okusuubira nti ojja kufunamu ekirala, eyo yegundi eragira ddala eddalu. Kugamba bulijjo mujjangako mufuzi, mujjangako mufuzi, mujjangako mufuzi, mujjangako mufuzi. Bannange, kino ekidomola ekiri ku nsingo zaffe gye twetisse tutandike okukikozeseza ddala. Ne Bayibuli ekirina ekyo nti ng'onookola olutabaalo, sooka weeteese, musooke mutuule wansi muteese. Okuteesa kwe kulowooza kw'abangi. Buli omu n'ajja ekyafunye mu mutwe n'akikuba mu ddiiro, n'oli n'ajja n'afuna kye n'ajjawo kino n'ateekawo kino, kwega alinga kyanisiwaaki wa birowoozo wa biteeso. Naye mba nga mulaba kiriwo ekinaasigala nga kiri kungulu, nga kyonna kye mwogererako kyekyokulaba nti amazima gawangula. Sinze kuwangula, sigwe kuwangula, sooli, kuba amazima bwe ganaawangula mujja kuba mufunye kijja okuwangula olutabaalo olwo. Kyenva ŋŋamba bwe nti waliwo ebintu kati ng'okulonda nga kubaddewo nga bakukaseewo nga tewali kyatuuseewo kirala kyonna. Nze nagamba bwe nti ne bannange nga tuteesa ne mukazi mukkiriza buli omu kyalina kyawaayo. Singa mbadde nali nkola mundu nandika nja banoonyeza bbomu ennene, naye bukkiriza bwenna bukkiriza bwe mbawa. Nayogera ne luli ne ŋŋamba bannange bwe twali tuteesa nga tukyogerako ebbali n'enkizo ne mu lukiiko wano nti singa akalulu bwe katuula bwe katuuka okukola okukuba nga abantu bonna bagenda nga bakwata akalulu kaabwe nga batambula nga bagenda bakatwala mu ssinzizo eribali okumpi, nga bakuteeka mu kifo ekitukuvu, nga bagamba nti akalulu kano tukaleese mu kubeerawo kwa Katonda, in the presence of God. Ensonga eri bweti, Obuganda bufugibwa Katonda. Kaakati kabaka n'atuula Namulondo ya Buganda eri mu kisiikirize kya Katonda, kabaka waatuula mu Namulondo omwo. Kati ono omuntu yenna ajja mu Buganda ne yeeteeka waggulu wa kabaka aba atudde mu kifo kya Katonda. Mutabani wange yagamba bw'ati nti kakati kubatwala akatabo ako nga bagenda bagamba Katonda nti tukaleese wano kubanga ku lisiiti tetulabyeko linnya lyo. Akalulu. Ku kalulu. Nga babagamba bannamawulire bazze okulonda okulonda titukatwala mu kisinzizo kubanga tekuli linnya lye, Katonda yafuga Obuganda. Kabaka n'alamula. Omuntu aliwo kati ayagala kukanya Katonda wandisewo. Tukusaba oddemu obugambo obwo oba kiyite sentensi eyo, obugambo obwo oddemu Abaganda babuwulire. Bugambo ki oba oba Katonda nga bw'afuga Obuganda, tukusaba okiddemu Obuganda bukiwulire. Katonda yafuga Obuganda, kubanga Katonda bw'aba taleese enkuba temulina kye mujja kukola. Katonda bw'aleeta musisi mwenna mujja kutuulawo mukankane. Katonda bw'ataleeta musana mu kiseera kyalwo ebibala tebijja kuvaayo bulungi. Bw'atakeesa budde, bw'ataleeta njuba, okufuga temuli mukuyimirira bwe kubanga mukuyimirira mu kifo. Bwe kubanga okufuga kuli mu mirimu, ani akola emirimu mu kifo ekisinga Katonda by'akola? Byonna bye tukola bisinziira ku Katonda by'akola. Kale yafuga Obuganda, Obuganda bukikkiriza Katonda yafuga Obuganda, Namulondo ya kabaka n'etuula mu kisiikirize kya Katonda. Kabaka n'ajja nga n'atuulako, Muteesa asooka n'atuulako, Mwanga n'atuulako, Chwa n'atuulako, Muteesa okuli n'atuulako. Kati Mutebi yatudde mu kikiikirizo kya Katonda. Kati omuntu yenna ajja bwe bagamba abagwira nti waggulu Kabaka tewali amutuula waggulu, abantu gabaga nti Abaganda beepanka beefuula special. Nedda, sigamba nti ekifo ekiri waggulu kyereere tuganye buganyi nga mukituulemu, kirimu Katonda olwedde awa tujjudde. Zino gaba takisi kye bagamba tujjudde, tewali kifo. Kati batuwadde akapapula ak'okulonda, Museveni byamba bitya, bidangisali twala tugende. Kati erinnya lya Katonda w'ebutondo bw'Abaganda tebiriiko, kwata kubanga bwe kubanga kulonda ani anaatula waggulu wa Kabaka ateekwa kubeera Katonda, nga mukatwala nga mukatwaka in his presence mu kifo ekitukuvu, nga mugamba nti tukaleese kubanga erinnya lyo teririiko. Kati gwe laba engeri gy'onotegeezaamu abantu bano ekyokukola nga ffe tuddaka. Kati bajja kuleeta abasirikale bagambe temujja kugenda mu masinzizo biki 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 biki. Kati mugamba ab'amasinzizo nti oba amasinzizo gammwe mwagateekawo nga gaffe, mukube ebide, mukube eŋŋoma, mwaziine, mukole kyonna ekiteekwa okukolebwa. Kati abatambula mu kkubo poliisi bwekusanga mutoka nono bankubye omuggo, mukole ekyo Abalabu. Allahu Akbar, Katonda omutuukirivu tuyambe biki. Bintu byangu nnyo, lwaki tugeze ku kye tutagezangako? Bwe buba nga Obuganda buggwawo nga abaana baffe babasalako emitwe nga gundi okubonaabona okungi ennyo okuli mu ffe, tukyafuna mirimu, tugenda mu kubbaŋŋana mu kufa okwa buli lunaku ku mawanga wa wansi buli wamu. Lwaki tetukola kye tutakolangako? Tuyite Katonda. Abawalabu bamuyita buli lunaku. Awangaale Ssaabasajja. Awangaale Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Bannange, oyo abadde mulongo ng'asomesa ebigambo ebikulu, naye alina ebigambo by'aleeta nga olina okusaba Mukama Katonda akwongere okumanya obitegeere, kubanga ng'awa ekyokulabirako oba entandikwa ey'okutema empenda ku ekyo kye twagala okusomesa abantu nti okukuba akalulu tekalina mugaso. Alina engeri gy'akitapuse, naye tujja kuddamu tukiwulirize ku lisiiti ogenda ng'ogenda mu kkanisa nga n'abayowule mwebali. Kwegamba kibadde kyamakulu nnyo, tujja kukyogerako era nga twebaza abateesa bonna abateesezza olunaku lwaleero oba abakyateesa. Naye ebigambo by'abateesa bibadde bigambo nga biggumivu. Mulongo kasooke mpitemu katono nnyo ku bigambo bye nalonogoddeyo bye nalabye nga ddala yagambye nti okuggyako Museveni tekimala. Naye ki kye yabadde ategeeza? Tikyetaagisa okuggyawo kampani eri Uganda yonna n'omutaputumu yonna, kubanga obuvuyo bwonna bwe tubaddemu emyaka gyonna nga bukolebwa mu kampani eyo, simanyi yayitibwa Imperial East African Water n'abakyala, yereese okufa kw'abantu. Njagala njogere kufa, ŋŋendeko mu kitabo Kulaani, waliwo wekyogerera, era nsuubira n'ebitabo ebirala kubanga ebitabo bikwataganya ebigambo. Kigamba nti okufa teeka lya Mukama Katonda yeyakuwa obulamu, teeka Mukama Katonda yakuggyako obulamu. Si kibonerezo eri Katonda, okufa si kibonerezo eri Katonda. Teeka buli muntu, tolina lw'oyinza kwescapinga oba kutoloka kufa. Kabaani kabe n'abakyala kabaani, teri yenna asobola kutoloka kufa okwo, teeka lya Mukama Katonda. Naye n'akugamba nti kibonerezo eri eyo omuntu akutte ekijambiya, akutte ekissi n'atta munne. Tolina buyinza obwo. Tulina obuyinza obw'okulwanirira abantu okuba n'emirembe gyaffe. Baganyirwe basobole okubeera nga bakola emirimu gya Mukama Katonda, oba bakola ekyo kye yabateeramu. Kale njagadde nnogoleyo akantu ako akali mu kitabo kyentambulirako ekya Kuraani. Tteeka okufa si kibonerezo eri Mukama Katonda, eri Mukama Katonda, naye kibonerezo eri ggwe omuntu akutte ekissi n'osaawako munno omutwe nga Museveni, abantu abajja nga batemula bannaabwe. Kaakati n'ayongera n'atugamba nti tumanyisa tutya bannaffe. Ekibuuzo ekyo kikulu nnyo bannange, kyamagezi, n'omulongo yakyogeddeko. Omulongo Kaggwa, tumanyisa tutya bannaffe bali abatannaba kufuna bigambo bino bitwogera mu kusomesa? Tulina okwesomesa. Ayogedde ekigambo nga kirungi, kukuba akalulu. Kyali tulina baganda, tulina basomesa.